Wakati mukwekalakasa, abali ku ludda lwa railroad nga batandise okwevuma pulezidenti wa Uganda Yoweri Museveni gwe balumiriza okubeera emabega w'okutulugunya abekalakasi. That colored water which was being used by the police yesterday, we are aware it has come from Museveni. That colored water, it has come from Museveni, and Museveni is forgetting that his goods are passing through our land here. We will. Numwando ne kaloga madala waka. Okunge. Aye. Choka minister w'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi agamba nti President Yoweri Museveni ebye Kenya tabirimu. Government ya Uganda n'omukulembeze waffe Yoweri Museveni taina kakwate tebiri mu Kenya. Kati lwaki ayingira mu buvuyo obwe Kenya kubanga teyabera candidate Kenya. Teyabera n'oludda mu bululu bwa Kenya kubanga abana Kenya bebalonda naye ndio kuleta mu president wa Uganda ebyo ya diversion kati ngwayagala chi Kenya kubanga ene songa ze mu Uganda ezokukola ko ezokutereza ebyo yasi kutiza tisa kulimba abantu ngwaba ene so kati president Museveni yali candidate mu Kenya yara esimyeyo bali omunsi era agumiza abaina ababwe Kenya nti gavumenti ekola butassa mukono okulaba nga bakuumibwa bulungi ssaako n'okufuna amakubo amalala mwe banaasobola okuyisa emmaali oba ebyamaguzi by'abasuubuzi aba Uganda. Tujja kubatutunulira ng'ekuyita Tanzania n'ebitundu ebirala naye tusuubira nti tebigenda kwonooneka ntutuuke. So far tewali kiraga nti Abannayuganda bali mu Kenya nti bali mu danger naye tutunulira embeera zigenda mu maaso kati singa kituukawo nti Abannayuganda abali mu Kenya nti batiza tisibwa tujja kulaba engeri zisobola okubayamba ne babeera safe oba kubajjayo oba kufuna obukuumi naye tekinaba kutuuka ku nsonga eyo nti Abannayuganda bali mu Kenya nti bali mu danger yonna naye ngaffe nga Uganda wano tubeera tubeetegefu kulaba nti abantu tebabula bintu byakulya tebabula amafuta nga bwewalaba olulwabaawo buli tukola bingi munda tulaba tuwokinga tuwokinga my ministry is watching. Wadenga tewannaba awonnyo bbula lya bintu naddala ebyo ebikolebwa mu makolero wano okumuliraana Kenya wakyaliwo okutya nti embeera singa tetereera abasuubuzi bandifiirizibwa bya nsusso anti amakubo amalala agaleeta ebyamaguzi mawanvu okukamala ng'ebbeeyi y'okubitambuza eyinza okweyongera ekyandibiviirako okutundibwa ku buseere.